Kaakati omukyalo ono baawe aleese omukazi n'amuyingiza mu nnyumba yaabwe ne bakola omukwano. Ku buliri bw'asulako ne baawe bw'aleeseeko omukazi ne bakola omukwano. Omukyalo ono abadde ava ku kyaki, neiba we n'amukubira akasimu nti awo oli awo, naye olowooza baawe taleese omukazi omulala mu nnyumba yo, kino nga kisusse. Mukazi wattu ne saaviisi tagimazeeko, adduse buddusi misinde mpaka waka. Omwami oluwulidde nti mukazi we akomyewo ali ku luggi, omwami azze n'asindika busindisa omukazi n'amuggalira ebweru, n'aggalawo n'addayo munda mu kisenge, omukono ne bagukola nga mukazi we gwalinamu abaana 3 ate nga li lubuto lwa myezi 8 ali bweru kabalaza ng'awulira. Omukolo ne bagukola ng'awulira. Ozannya n'abasajja b'ennaku zino. Kaakati wuliriza, nga sinaba kutuusako vidiyo eno nkusaba ogimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Omukyalo ono mu comment section mwali buli kye muteesa ne kye mumuwabula agenda kuba akiraba. Akole ki? Obufumbo bwe abwagala. Alina abaana 3 mu maka gano, kyokka alina lubuto lwa myezi 8, naye akoye ejjoogo ly'omusajja. Omusajja ono amukolere ki? Mu comment section mwali. Wuliriza. Naye temwerabira okozesa CEO Michael Airport Pickup wetuli okuba nitukutambuza okumawo okuva bweru. Oyagala genda waka, ne wooba ogenda wala otya, nkutuusaayo. Ate ku miwendo egisingira ddala okuba emikyamu gwe togendeyo gye bakuseerera. Jangu eno ku kabeeyi powa, tuteeseganye bulungi nnyo. Ongambe nti CEO Michael nteeka kino tuveewo. Ennamba yange ey'essimu gy'olaba awo ku screen yo gikooneko, ne ku WhatsApp kwe tusobola okuba nti tutambulira ddala bulungi nnyo. Nammwe abali wano abali mu Kampala, oyagala kulambulako, oyinawo oyagala ogenda, nenga oyagala private car osobola okutambulira ne family oba ne bbaawo, wendi okuba nti ate nkuvuga nkutwale wonna oyagala okukola ki? Oyagala okugenda. So nkoonaako tube nga ate tukola. Omukyalo ono balina ennyumba z'abapangisa ne bbaawe be balandiroodi. Baazimba amaka gaabwe, kati emabbali ne bazimbayo bu boys quarter egiringanga emizigo. Kati mwegyo emizigo mulimu abaki? Mulimu abapangisa. Kati ku bapangisa abo kuliko mukwano gwe. Omukyalo ono olunaku lwakedde n'agamba kagendeko ko mu kyaki asabeko. N'akwata abaana 3 n'abalekera taata waabwe. Bw'abalekera taata waabwe, nga taata waabwe alina okubayiyiza kale ekyokulya oba okitegeera, ye n'akwata ekkubo n'agenda ku kyaki asabe. Kati ye oluvudde ewaka n'agenda ku kyaki okusabako, omwami ng'akubira kasayidi kiiki. Omwami ndowooza abadde alinayo akakazi ke akalala eyo ebbalibbali kaalyamu. Naye olw'ejjoogo ly'abasajja abamu, omwami ono tata wa nnyina agamba nti akano kasayidi kiiki lwaki sigenda? Ne tukola omukwano nga tusinzireyo wa? Nga tusinzireyo mu loogi. Ssebo akakubidde essimu, kazze mu maka, mwasula ne mukazi we. Ku buliri bwasulamu ne maama w'abaana be. Munnange nga kasayidi kiiki ssebo nako kafuna booda nga kalinnya nga kajja. Amaka ge kajjamu kakimanyi bulungi nti gano amaka galimu omukazi alina n'abaana, alina olubuto. Kano ssebo kasayidi kiiki tekatidde na kutya, kazze buzzi nga kawuuba embaliga. Omusajja ono okumanya ajooga, baneiba babadde bamulaba abapangisa be. Tata wa nnyina agamba nti baba n'agamba mukazi we oba kinedda. Abayiseeko buyisi n'aleeta kasayidi kiiki mpaka mu nnyumba. Kakati mukazi watono mukyala we ali ku kyaki ali mu kusaba, atenderezebwe omukama, atenderezebwe mukama Katonda w'eggulu n'ensi. Kumbe bbaawe eri ayingiza omukazi misana ttuku. Kakati neiba we omu ku bapangisa be ng'alaba omusajja ky'akoze. Omusajja ng'ayingiza kasayidi kiiki nga oluggi baluzzaawo, kubanga omusajja ono agenza okuyingiza kano kasayidi kiiki ng'akimanyi nti mukazi we ku kyaki gy'alaze agenda kulwayo, tagenda kudda. Kati abaana bali waka, abagambye mufulume mugende muzannye. Abaana n'abagamba temujja mugende mufune obwokulya, buli omu n'amuwayo nusu ndowooza 5 bafune ekyokulya. N'abagamba temujja waka ndi bize. Abaana n'abagaana okujja ewaka mu nnyumba. Kaakati ng'ayingiza kasayidi kiiki. Bw'ayingiza kasayidi kiiki, neiba nga
n'awulira nga kimukutteko nnyo n'agamba nayo n'omusajja yadde landiroodi waffe lwaki amanyira mukazi we okutuuka ku ssa lino ng'akwata essimu neiba omu ku bapangisa ng'akubira omukyala ng'amugamba nti owange asoose n'amukubira essimu nga tazikwata ng'omukyala ali mu saaviisi n'amukubira missed calls 4 ng'omukyala takwata bw'amukubidde ng'omukyala takwata n'amala n'addamu n'amukubira kati ono gwe badde bakubira essimu n'agamba oba ono omupangisa wange ayagala kumpa ku ssente za mwezi essimu yange ng'agikubye ng'agiremeddeko nnyo bw'amaze okkuba n'amala n'amukwata bw'amukute n'amugamba nkubuulire madaamu nti ye ndi mukazi munno era ky'oyitamu nkimanyi naye kino kisusse ono n'amubuuza omukyalo ow'olubuto ate buzibu ki n'agamba bino bye ngenda okugamba oba obigamba bbaawo gw'omanyi oba anaanyiga nangoba ku mizigo gyammwe gw'omanyi wabula nze bino ngenda kubikugamba okimanyi nti oli eyo naye bbaawo aleese omukazi alina omukazi omulala mu nnyumba yo bali mu kukola omukwano abaana abasibidde ebweru bo bali munda bali mu kweyagala olwo n'agamba ekiki kaakati omukyalo ono ng'agamba ekiki ali mu nnyumba n'omukazi omulala mu nnyumba yange mukazi wattu abadde mu saaviisi wakati ng'ali mu kusaba ne saaviisi n'agamba kanzije kati omusajja ono ankooye ejjoogo lye omukyala ng'afuluma kyaki agenda asanga ebbaawe gw'alesse ewaka alabe ddala kituufu kye bamugamba aleese omukazi omulala mu nnyumba ng'afuna kabooda ng'ajjajjukira wa lubuto lwa myezi 8 essaawa yonna asuulirira kuzaala wabula ejjoogo lya bbaawe alireeta mpaka n'ewaka we nnyini ewaabwe we basula mukazi wattu ng'afuna kabooda kamujja ku kyaki ajja ewaka akwate ebbaawe lubona ng'alikola obwenzi mu nnyumba yaabwe agenza okutuuka ewaka ng'oluggi omusajja teyaluggaddewo bulungi nga yaluzizzaawo buzza atuuse alukona bukonya ayingire kati kumbe bali mu kisenge balina bwereere balina mu kweyagala oba okitegeera kati bw'atuuse omusajja n'awulira nti mukazi we akoze eki mukazi we akomyewo omusajja bw'awudde nti mukazi we akomyewo avudde mu kisenge n'obusungu obw'ekitalo najja n'amubuuza ate ggwe kiki oyagala ki agenze omukazi okukuba amaaso bw'ati mu kisenge ng'alaba akakazi katudde ku buliri kali bwereere keebikkiridde essuuka bwe kati kalina ebbaawe natandika okukaaba mukazi wattu lwakaaba amaziga n'akaba amaziga omusajja ye kyakoze kwe kukwata ate mukazi we gw'alinamu abaana n'amufulumya ennyumba n'amugamba fuluma n'amuzza ku kabalaza ebweru ssebo senkagale n'addayo munda n'addamu natandika kweyagala buto ne kali kasayidi kiikike mukazi we ali bweru bw'ennyumba ali eri ali mu kweyagala ne kasayidi kiiki bali mirembe gyabwe ow'olubuto ali bweru ali mu kukaaba abaana babadde bazannya abaana kwe kujja ewa maama waabwe n'ababuuza abaana bange mwafunye ku kyokulya ne bamugamba tetunnalya naye daddi yatuwaddeyo 5 ne tugenda ne tufuna kyetwaguze tugulayo bugoliroozi bwe buto bwe twalidde nga n'abaana ewaka be yalesekedde omusajja teyatawaanye yadde n'okubaako n'ekintu n'ekimu kyabagulira abaana enjala ebaluma basiibye enjala senkagale ssebo ali eri alina esayidi kiiki bali mu kweyagala kakati bano abawala abamu balina ebintu bye bakola naye nga nayo bali bakola okutta ekkubo ozze mu maka ga mukazi munno gw'omanyi nti mwali mufumbo amaka okimanyi bulungi nti galimu abaana galimu n'omukazi atudde ali mu kufumba n'ova eno ng'oli mwana wa buwala n'ojja ne bakutwala ku buliri obulimu n'omukazi omulala nga wali singa naaba yavaamu ogamba kale kubanga omusajja wabanga yali awasizzaako naye naawewukana ne mukyala we ekyo kitegeerekeka naye manyi kyekitegeeza okubanga ozze mu maka naye ng'okimanyi amaka gozzeemu galimu omukazi omulala ozze mu maka ga mukazi mulala oba okitegeera ng'ozze mu maka ga mukazi mulala n'ojja ne mwegira ku buliri bwa munno ne mubeera awo kwigamba
ekyo ekintu ky'okola naye baba bajja kukikola gwe kiba kiri kuyisa kitya mu maaso. Kati sayidi kiiko nti yabaddemu na nsonyi zonna nga zaakimanyi nti amaka kuba yasanzeewo abaana, omusajja n'abagoba, abaana ne bagenda ne batandika okuzannya. Abaana ne bagenza okutandika okuzannya, nakyala ye n'abeera mu kisenge ky'amanyi nga n'engoye z'omukazi omulala mweziri aziraba. Ennyumba erimu omukazi tebula. Omusajja ne wabanga yakulimbye nga yakulese yakulimbye, tosobola kukkiriza kukola kintu bwe kityo. Ati sikoogaana n'omugamba bwe bange ennyumba erimu omukazi omulala ogenda kuvaawo ate omukazi omulala era ajja yeebakemu nannyiniyo. Kyogamba tosobola kugaanako, tosobola kugaanako. Mulimu abasajja abamanyiira, mulimu abasajja abamanyiira bakazi baabwe nga mu butuufu omusajja bw'atyo asaana kukwata ne bamutwalako ko mu bwawule, ne bamutwalako ko ne bamwawulamukko oba okitegeera, ne bamwawula. Wakati ngamba otya nti osobola okuleeta omukazi omulala gw'olabye nti mukazi we agenze ku kyaki n'oleeta nga totidde yadde omusajja ono tatidde na bannayiba kumulaba kugamba nti bagenda kugamba omukazi. Kyokka nga n'omukazi bw'atuuse Ssenkagali tatawanyi yadde n'okubaako yadde n'okwekkuniza nti oba agambe ate yeewozeeko wa amulagiddewo nti gifulume nsooke mmalirize byenkola. Omukazi n'amufulumya wa lubuto, balina abaana basatu, ono ye mwana owokuna. N'amufulumya omukazi n'amuteeka wali ssebo loodi amalirize ensonga ze. Okitegera ekintu ekyo? Kati waliwo ejjooga erisukka muganda wange. Abakazi bano bayisibwa mu bintu bingi mu bufumbo eyo, newankubadde ate n'abasajja nabo era kyekimu. Eriyo abasajja babonyaabonya abakazi nga babatulugunya okufa obufi, kyokka ate eriyo abakazi nga nabo batulugunya abasajja ate okufa obufi. Nga ssebo omukazi naye bino ebintu bikolebwa n'abakazi. Ate abakazi b'ennaku zino nabo ekintu baakisussizza ssebo. Mukimanyi nti n'abakazi ennaku zino bakyaza abasajja abalala mu maka g'ababba baabwe. Ate musiba mubiraba wano mbibaleetera. Oba abakazi n'aleeta omusajja mu nnyumba ya bbaawe nga bbaawe avuddewo agenze kukola, n'aleeta lu boyfriend ne lukyala naye ng'omusajja agenze kukola. Waliwo bannayiba babeerera ab'omugaso, waliwo ne bannayiba babeerera ab'ekisiru. Kati bannayiba bano ba kisiru eri omwami wabula bamugaso eri omuki, bamugaso eri omukyala. Kati ye omukazi alaba omugaso gwabwe. Kati omusajja ono bw'anaamanya nti omu ku bapangisa be yakubidde mukazi w'essimu ayinza okumugoba, n'amugamba omanyi ennyumba zange ziveeko, togenda kubeerawo nga nze onkolako lugambo, ennyumba zange ziveeko. Okitegeera ekintu ekyo? So byebyo biri ku sayidi eyo. Wabula nnyongera okubajjukiza nti CEO Michael Airport Pickup weetuli okuba nti tukola akalango nja kayisa makkati awo mujja kalaba mu vidiyo awo oba okitegeera. Musubscribinge bannange. Subscribing atanaba kuba nti ate otwegattako omukutu oli kugwa CEO Michael Uganda weetuli okuba nti tukuweereza amawulire g'otagenda kusanga wantu wala wonna wonna. Ky'oba okolako na mukapesa ka subscribe bw'omalako na mukade akade kaje mpersonalize okateke olwo nti bwe ntekayo vidiyo gw'osooka okugiraba. Mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankumire, mubeere mulungi, mweraba.